Yes, mukasi akatugaya kuba tulekera echi atulese akawongezi ko rwaliro. Wabula na gamba isula bayo boy VJ Junior the incredible Ava Chalima Neva ikwadi. Ikabeja kawaji kaguje. Tugina kuba tulekera akasema akageno kubera akasufu nyo kamera atenga tulekera kapianga bagama universal pikyaji. Bakutusiza kusema je tugendo kulekera akawongezi ko rwaliro kuno kuna tukyali kwanjula. Wabula shakara mwilabile Shafiq for Service Center bakutusa kospe ya wa mashimu wane Uganda Asante Express ya kagaba kwete kile bintu bije chaino kusuburukiza kubiingiza mu Uganda Ate shakara mwilabile ziwa Ansanza bakutusa kwa Intiliazi Joystar Fashions bakutusa kwa chikumbe chakabi Munta Royal College Ngugase kone Rojansi Mpozi ngugase kone chali wange Dan Bayali nja kutusa kwa BW Bering Z Atenga nabagamba abaiti waba ababete chichia kweta agisha kubela mubiyumba kusiba kapapula Nebo vero tamula, nebo vera kumuli mugosoboro siwa kapapula ngulimu ya fesi. Nebo gambia tuge yako lekila kashema kageno kubila kashufe nyo kamala. Tule kila kakishon park detective, tuge nakuba tule kila kapia njagamu tule mwekaje. Mukotandika, ya katandise watu uruwaliru. Ngabatu gamba kashema ketule kede kagena kuhiti wa memory. Mbagambia tule kede kapia, kaiti wa memory. Tugenda kuba tukanyanyoka nga batugamba tutandikide mu Gwadahara ku side yo Meiko era ziba teziri bushauriwe gali ya kwati kubonejja gali buno butudutu ebisero bisinga dangote ya terobuvuga kaita one kakiri ya wansheno mu parking ichaya mbaya shika na one spot buyatuke bali kya basoka ajisiba musajja mukurukuru yali akavuga gendo kuza amaso kumaga amaga bwati Kusizira kungeri jayamba dechia wikakura mashe katike duwaliro Zibade zirubo sya Waruba na abe fujo Eajire tange likono muziki Banube iliki subaru Ye watu kawa parking ati ye buza Jisa una ajitekao Ilawe batu nga mazo jiparking Ani waku wate kubwa ni wafuruma Kakino badja Wazime mashe katike duwaliro Watu kwa reception. Wasibi oti ya mama. Uhuro kikata dia estas mama. Mazima gani tinda ila wala bise burunji urwari ilu. Odia. Yegwe kurodia. Eh? Eres muy amable. Ah, weba de kubeda muntu mula munange. No puedo. Ah, si sobra tuwa arabi muli. Que bueno. Porque no son para. Chirunji kubanga sibi rete degwe gasia mwazi akuchiaru. Bade nkuti izi ingamu. Rodi wafujo ngabo churi ya seba atamula ne bodetano. Bodetano ya sarawasi wakashi gali mabega. Lodi agene munda ageje ko sikano murwadde yahitawo ne kazo yori ko tutandise naye bibana abachu sama suka ngo gashye ko nebira mu dwaliro yajja une kimulese kyali yali aze ko kyalira nyina nyina ali ko kitane embera jali mu ali na ko oxygen sebo ngena ko sawo soko tuwemu akade njogere mu ne mange uri na mgamba kali tiwali tabu anti ogamba otya mama munange Abaya akamala okubuuza nnyina na mukadde ssebo n'asooka amuteeka akagoogwa mu bulago yamusika ono nga talina w'ayinza kulwanira mu butuufu kaamunyweza ne kamusala ng'amaliriza n'amuyisawo n'amusola ettale n'akamujjanamu wabula ng'amaze okumunyiga then akwate kubona abaako by'ateekawo mu kavuera mu ngeri eri simpe watali wadde okwesika mukazi watu abirabire nga talina ky'ayinza kukola kuba mulwadde ali kundi lyali ku oxygen Ya kwate kubona akomawo najashika na kamoto kake. Irabu acho nga yingide mu kamoto ka. Yaje yakashimu na asinika message. Nago yasinika message na mugamba nzo gwange kuwedde. Ebisigane ndoza tugenda kushika na waka. Urabyo otya. Simu naji kwata. Bino nabijjamu nabiteke bali. Line yajimenye. Kati ajano nye bisumuzo bye gali. Iye. Soko linde kate bisumuzo nabitaddewa. Yasoka ni yekebeja ni yekebeja au Mama Hakiru kuzi amasu nga yabita demuru kwe Haa Yachitunulila Hatichino chamu edali kisa wedali kiliza Na gamba katunda wangi Keringatufu deyo Batu gamba tukusadi yomu El Paso Masire ngete yomu Texasi Yetuze Wali womu to Ya inabi yali asigawo. Ibali kumeza kwali kabami babiri. Nakoleje ogwataba. Ha?
Marizo kore iso guataba. You are nervous. Yamotu ya na mga mankulabo otidemu. It's okay. Chiri okay, ukubango otidemu. I said to myself. Nangenga nagasoko kura bane gamba. He wants me. Drambutufu no msajia manchi chaya gala. Na chievu uja. Afraid. Nganda banga atide. It's just that I know. Yashi okuti akono of course nkitegira inkura yebintu bimanyu kutisha hamuno kanga. But a man must beg to get what he wants. Niye bisere bisingo msajia abate kedo geja kwa sasurufune cho chaya gala. Ushe gira. Gutufuna muku teatufuna muku esika. Na mgambo laba. We're all. Fina basatu murumu enu. Fina chechiba chitulese kutamu za bintu. So katibera mukakamu. Yeah. Na kuwate kuwa na mtila kasete kumeja. Kuna surumu wa services muna izamu lesi. Ni wankuwate rodi alimbu nkenke. Kiafamu kama genu yugire nako. Come on. Kenda. Echilala. She's very sweet. Kali very sweet. Totia. You will see. Uja kuomirua. Zini eche unyisa monsitu veda muna abasaji abaina perverted minds. Abagari nyoka basanya abana ba abubu wala batana ba kuetuka. Esa wajino mulimuna abasaji abajifura business nga bachime wadu abasaji abainjo kuetagaba na angabu. Beatrice bera muntumu na mwerio mamio yulide. Mazimono msaji business jari mu ya kutunda mwana wabu wala atanetuka. Katine guno ogwami oguzye bimana abasaji abakwata abachara mungeriri inappropriate. Laba tagari. Katigutu kebali. Atani kukwe yogeza. It's Beatrice, right? Irinyari yogwe Beatrice siwe chiri. Katiofukoso umutoku siya kubanga liyama zenga limbi intu vino. Ama nchie chidi ya mga majamu chisenge. Kutuodi kwe kujamu chisenge. Ayagara kuwa ata mwana mungeri inappropriate. Listen. We can't talk about soko linde kumade njaga soke tuogere. You don't want to waste time with me. Situ watu wandi yaga dokumano budengo yogera na hangi. How old are you? Soko mburi yo ine miyake meka. Uyagara mbele wa miyake meka. Icho siche mbade ngamba. You can... Njaga na soka kugera na uwe nkute gere. Come on. No, please. Uyagara bakumi nesato, uyagara bakumi nebili. Ageno kuchamasu nga ina mwengiri yaka waya. Papa! Kajei soko jolabi. Kajei. Kumbe rodi. Uwefu biayi. In operation ya kuata basajja ngabano abatunda abatrafficking abana batanaba kwetuka kuata basho kani bamegana nichimwisawo nichimusure tali tule mundu kwe katofali wejire kono wejire nawe gasia Leon uniyaja na mgamba Leon chiwede rodi ayugalu meiko the mission. Investigator wa kusaidio meiko. Nina kusabu kakane buladi. Zesige na kuda meiko tibake na kuntu haramu kumila. Nina kusabu tuogere chitwe takabri umie nabi resefu. Wanimbie kwenti ujek. Neda. Nina kusabu sandi ya gadomulumi kwa iso kira dela uyu mwarau. Che uinsa chitunda na mwara wacho. Si. Chiwari yeta agabini. Ulitata. Kwe chino ba. Ya chiku ata. Kakanaba iso masikati gedinisha. Impaka wansi checha sokao gendo kuzamaso atoloza mukunyorega nawo ngabaisi masheka tigende nisa kyade nguru techada nguru ziwade zilibo sha waruwe yakwate kubona jja boss waba na befu byayi yeita opake ruda papa Leon. Simanyo ye kaze iliyoni. Yeah. Yes, ye kaze iliyoni. I want to make sure I'm clear. Sira njaga rosoko nkakase kuchino. Key to your holy... Omusiru goba dota amulisha kwa investigation. Esa wazino masi zo wongo ba mutu wali ya motoka. The fucker was gone. Vincent ya trasiza ya bada chankara nye. What I care about is that... Zeche mfako. Investigation that is... Investigation jitu wata nike miezi kumi na gumwe jisee mawe ganga tukwe sari sosezi okuva kusaidi zo mbiliri. Now, esa wazino temuina che mulina. To injury. Gwesaga la tonyezi. Child is not something we build. Esa wazino ina undocumented child. Kwega mumwana taina mpapura mu Amerika. Taina chagena kuyamba kukesen. Yibisika yetu jia kuogela kumachia. Mugulida. Hamgami yetu yono nye resources ya both sides. Kwa kusaidi yo Mexico ngo gasi yoko na fi. Chiyabi kebade task force. Baji teka wuku sohuro kesi yako kulinya kumfete yenso ngazino. Izaba shagia batunda abana wabu wala batanetuka.
Kati investigation yali yakonda kitingwa miezi 11 jiishe mabega. Omuntu gwe bali bagitambulisha akasobola bawa information yonna. Ekintu kino gye kiva. Yirodi ya afude papa Kazei. Wakazei liyo. Mutoba amuisao. Ila bosa amugamye ndikate sawa zino mwana golina. Sichu wanti achaso urogeza kufuga case. Ichisokali mu Amerika. Nita ina mpapurasi mukirisha kubela mu Amerika. Karinga watu kwa Mexico City. Marisol, endereza la espalda. Lodi oli aja. Gwesorechi. Marishi yogambachi. Alex. Kabula aja Alexi. Me alegra verte amigo. Nisani sokula ba mganda wangi. Ugeje. Paul, mire quien está aquí. Marisol, soko lingira aje. Katona wangi mwara wonga hakuze. Trinket. Ie hakuze ati mwara musufu. Sources. Less than divorce, I guess. Yeah. Kati wako atikuwa nebajia. Working Guadalajara. Umulimu kwa wako ze Guadalajara. Wabade musufu wa kubange chibuga mwana. Chiachi siru. Crowds, the smell. Ebibuga bijude mwaba titija, aba guagu, aba tumbavu. I'm taken. Siku jirigana ye. It's better not. Remember Tamaulipas. Ujukila wetu wali mutamorimpasi. Combined. Aba yae bazeta wetu waru wanagana angana wetu na kwezo jali inkambwe. Like my idea of fun, Maurice. Na hata osanyu minuwa Maurice na wakima hivyo yali vya antalo. Stop. Mchitegira. Jesus, chin up. Chiamuka amure kakume na boto na hawi. More money? Less. Ya gama ni katiobrambu kakamu tukora sente terikuta bantu banji. Nice. Walu bachari wa fabari saa karimu kakano. You want someone else. Marisi yogena funo mtu mlala. Not up for it, right? Kubanga shirimu nunji kate saa wazino. Neda. El Paso, you're from there, right? Guno mlimu kwa El Paso, atuwa kusaidi omu El Paso. I'm trying to. Ensongeri inti, njagala kunyuka, njagala bivamu. Njensonga. Nibari taka drink, nibaka take bari. Algumas? Waluwe chiache mwete aga. Iced. Netaga iced tea bambi unosa unosonywa. Chukato uli kwa alisina ateka kumeja. Uli alabi kena kuzihota cha alioke. The fuck. Chiche chikuliko. You're drunk. Sima nyota midi. Wanji, uredi bakulete da iced tea. Just tired. Ah, nkoyi. Alex. Alexi. I need you one day. Nina kusaba mlimu guno guwa bagu nkorela. Echivugo chitegela burunje chelu paso. It's too much. Sinti nga nyingi. Emirimu jaba umulimu abantu babiri. Don't you have a brother in El Paso? O ina yu blazo umu El Paso. Sikyo. Ah. Soko leke Marusio. Marusio, Mari. Are you spying? Sima nyombega. I hope to know things happen. Umulimu gwafe kumanya buli chimucho nechi kuatagana kubantu wafe. Lekera ukuwezi ambu sima nyoge na mulitaya menti. Abantu nga fe jine emirimu tetulitaya linga. At any point, at any time. Anyway, baba bakwetaga. Tuka kusaidi omu El Paso mu Texas. Lengera. Mamu ade sente wabula sente nyinyi langa bamugamba nti omulimu gwa abantu babiri ayino kunyiga abantu babiri. Teyagana kuba Marusi omuna ekyaliwe. Bavudde wala. Yakwati kubona ayingire gali. Najanga asembera mu kaseera kano. Laba. Yaji ruda na asoka jipakinga. Jipakinga na abiro ozamu. Waluwa kafuke ya tuka kuna akatunulira. Gambo wai. Na asimbula unavau. Idabu watu na asone yeyongira yu. Kakino makasiaka ntwade bari waluwa hotel. Set. Mr. Marshall. Uri set kubanga. Mr. Marshall. Mr. Marshall munangi. Burichimucho na mamazo chite kateka. Aha. No. Thank you. Hey, webari, webari. Ndiburu unji. Number again. Room number ilichi na tela. It's on the key holder. 1106. Yeah. Kaki holder kweri. Thank you. Webari. Pangisiza wanu kotel. Katwode ayinamu ekintu afuna mu buzibwa manyo kuluzinga memory. Manyo kuluzinga mungere mo bendala. Ilesi asino wetogere ebise bisinga abira kumakerenda. Ninga chebe kachitandise butandisi. Dite uzi information kati aji teka luda kumukono. Mbuta sora kwela bila.
Rumu yabadde awandiise nkyamu n'ateekako. Kati hotel inawo engeri ya kabaala. Vodka martini, please. Nenda kusaba osoko nfunie ka vodka martini. Mami. Too early in the day for a glass of... Chichi, chogama nkedo kunywa ka drinki. Depends on what kind of day you want. Why, chisi njira kuruna kuboya garu tambuli. Aina kwa yari aso kusikana. Uli na mula gama uli echia wika. Uli weka. No. Asika tibaba. Tonto mela. Manuba komanda wabeda mzi hoteli eneni. Kabadeka mtu mela. Kagama ndekamu. Yaja. Pleasant trip. Let's go now, my friend. Urugendo ruba de uti hakuwa tutukile kumusonge tule ese. Esimu yaja. Yes, he's here. Yes, ureda atuse wali. He looks like what you'd expect. Ireda mbutufa fana nanga chubo subira. Kaka si ajia kube iloke. Why not? Uwe laba. Inagu wabada yukena na yuku simu nga yagala confirminga. Na soka mtele balika brief kasha. Mulimu dite uzi. Your people said this would be done quickly. Abantu bobatu gami enti chino genda chimaliza mwona ambiro kuone labo chigendo kuba. I'm gonna need a little more. Ngenda kweta agosoko mbrio genda chiko rotia. You won't. Hechocho si genda chigamba. Better. Obuta manya chijia kuba chiyamba gwe. Gwe bieso nyue to genda kumanya bideke. Na kuwati kuba na atambula agende. Kari agero kuza amaso kwe kutune bifana nyi. Ibiaba Mark. Babu wate kedo kwa shaganya. Na mwana na jibali nafu nebiko ishe wabi. Haya basi. Kati isi galide genda kula mirimu. Tuchi halimu elu paso. Kusaidi omute kishashi. Masiringi taga Amerika. Kati ruda nga batu gama elu paso Central Processing Facility. Kine chifu bati la kumila ubana. Ubaba antua babata ina biwandiko. Abali kusaidi omu Amerika. Abava mumashirengeta ga Amerika mu Mexico. Yaja. Geno kuza amaso ne kibadde kimulese kwe kusikana akawala kali. Kaitwa ka Beatrice. Tu lo empuja. Okimanyi nti wamusindi kapaka bweru. Nalinge shako kumuta shaulimba. Beatrice, ekyakutuukako. Kaze iliyo kyali agenda maso nokuwa tekyali kitofu. Eyo sinsobi iyo. Kubanga teri mwana atekedwa kuyisibwa bwatyo. Yamugamba kaze iliyo yangamba nti engeri gye nsobola geza kufunamu emirembe. Kisingako kubeera nga ndi mukaguli kati wano muntadde. Kuletedde ebitabo osomeko. Seeta agande kanje. Shagala. Listen, there's a... Yamugamba, what was special visa yaba ntunga mwabata ina mpapura za Amerika? Okay. You wanted me to tell? Uyagana nonkome. Here, all the men who did things to you are... Yagambe choku wanga bakusibide wano sichirunji nga basajja abali bakutunda abali bweru. Kaze iliyo yangamba sina kuogera muntu ye na sina kuronkoma. I'm gonna have you transferred to child... Ngenda kaka santi bakutransferi ngani bakuteka mu child protective services, uulila. I'm not lock you up. Bajja kuteka mu group home. Expect anything. Tojja kubera masekati ge 10 kale sina chengenda kusubira mbo. Batu yakala kuogera bantu. It is okoja sirika. Temeres is algo. Ekitufu kiri nti ogwane kisingako enembera gyoli Beatrice. Wandi bado soka no kirowozaamu. Kakeno twafa into the ruda. Makagamu. Looks like I'm going solo. Kirabika ekyo kyorwairo ngenda kutambula munzeka. Nina byengendo kola. Filing downtown. Waro permit jengendo kwa shaganya ekizimbe downtown. Wendy contract. Wendy nyino kola ba contractors baagala ebintu bikolebwe. Ellis. Ellis kyengendo kugamba. Her perfume fucking. Buli roko mawe kango ina perfume yomukyalo yebe unya. Come home. So kati woko mawo rwalero. Kakasha nti oje shangula ko shagala jihulira. Ulide. Lodi ali awo contractor bana abazimbi. Babade batekedwa genda out no mukyala ne kyabika yashaje omu agenda inabi agenda kwasaganya mu state council simanyi etaga permit blabla ne bisigadde ningo mukyala yabika shigere ntuna agenda bwenzi amgambye chimbo obo komawo tudani perfume yo mukyala uyo gokora ko bwenzi gendo gira bwati ha bladi ndoze ensonge ndese wano jimanyi wabade obutakanya biruda wa sina safe apikiri waguru mu safe eri waguru. Mami nkusi abato shekula tugende. I didn't say anything. Sina chena yogede. It wasn't supposed to go this far. Kia badete shekidu wa kutuke no banange. Ante kati olaba anzi ze. Gweche o manyantu wachisusiza weche inokoma. Bikura chef. Yomugamba bikure chef.
nakwate kubona shamukozi ila shefu na ajigula. Okay, if I can yaina akavira mwali mwengeri yabu flash data yagara kweru ana warwanisha tamumanyi ekyewunyisa rodi aina omwana wobuwala mwana yali amugamba agenda wa Annabelle ndowooza tokina mbuzibu taata yasimbadde nkutegeeza akatote kamanya mbu taata bamukutta amala akiiro tekamanya mbu taata esaa kino wetwogerera ala rodi yali amumaliriza y'omu ku abo abali kuli y'omulimu gwe baamuwadde kati oyo omutali wasigaddeyo moja nga tuvuddeyo twadde erudda buna abaali wano eyawadde oli akalimu alinda kimu confirmation kumanya genda okuzza amaaso mugamba nze omulimu ngumaze nkomawoka kino kyawedde dda komawo kweriira ludi n'awuuta omugwabi waawo yajja n'ayingira mu ggaali ye tenaakwateko bajja asobola okwekanya arabaani addako bifaananyi babadde bamulaze rodi gy'abeera ayina omwana obuwala ng'ogasseko n'ebisigadde naye ng'omusajja eyabadde omukulu kino kyamuluma kati agera okuzza amaaso bw'ati kuliko akafaananyi bamugamba nti oyo ye mukyala addako kyokka akafaananyi ka Beatrice nga tuvuddeyo ono avuga eggaali wabula ayagala kuyiga Luspanyol ngenda kusaba ekiwandibadde okikola luvannyuma anti njja bikwasaganya byonna ali mumalu takisi owaayi nze sandyagadde fa lwaliiro kijja ki okuba ngaobeera mu texas naye nga tosobola kwogera Luspanyol agenda onyiga nga byabadde ayogera bifu akawuggulu ako kantama kawuggulu kantama kati obukosi baali bavuga kujjayo ne ruda waliwo engeri ya crime scene ali ludawa okimanyi yatuuse edda crime scene yange ali mukunkyankalanya ali eyo bano befubyayo ebiseera ebisinga loko poliisi bwebejje yesooka naddala ku kesi ezinga zino eza homicide nekyebika efubyayo rede yali yatuuse edda naddala bosi waabwe ono ayitibwa mukyala van camp mwami eyafudde contractor ngenda kukakasa bano ababiri be bamu kwabo abasinga gwe jasi babuli ebyoŋŋambye elisi yabadde baatunyaguludde seefu nagisanze njigule wayogeddeko detective mora mbadde sinabakwogera na ofiisa yenna sose kubira geradi nkakasa special agent nesbam ateekeddwa okuba nga yagambye tulina abantu abaitukola nabo ku kesi ezinga zino kijja kuba kirungi singa detective mora abaawo ng'okola statement eyo kwegamba oleme kuddiŋŋana kati bano baakiraba nga kiri inappropriate ba okutandika okutambuza kesi nga loko ofiisa si yasooseewo njagala ofulume bweroteekinga estatement y'omukyalo ono boosi wammwe mulaba alabika kana akantu akeggala totandika kulowooza bya kisiro ku muntu afiiriddwa bbaawe anti boosi wammwe yayingiddewo akakyala n'atandika okunyumya nako mbadde ngenda kusaba atleast twagala otandike kino tukikola effe mbiriri leka gamba nti okatinga ddiyo nange leka kubeera katofaali naawe kkiriza bukkiriza agamba yesi dani jangu otekinga statement ya nakyala gwababa ofiisa loko ofiisa agenda okulidinga kesi onaffe nga kwetuli guno omukisa gwe tukuwadde mukyala van camp detective dani mora gwe mbadde gamba anti nga bitalo maama mulundi ki gwe wasembayo okulaba bbaawo nga mulamu ekiro kyajjo ku ssaawa nga ssatu nabadde nkwatako bugenda kwat opening era erisi ye yabadde agenda filinga pamisi kirabika bbaawo alina ebintu byabadde akola ebbali nze kyensobola okugamba nti ayinza okuba yabadde agenda sikana kyaliwe olina enamba ya kyali owayi lwaki toleka agent sara namaliriza ne interview lwaki gwolemerako kati baali bamugamba kyebeka bawe yali akola obwenzi olowooza waliwo bizinesi zabadde akola enkyamu eziyinza okuba nga zagenda mu bubi ne wabaawo ayagala okumumaliriza bana ngenda basaba munyambe era mbutuufu muwala waffe ngenda mugamba ki
Yuba kwa atikubwa ni bafwe. Kanyinu wanga tuise bali. Juhi la marisho weyari ya kwa asha. Weyari ya kwa asha Alexo mwini mungu mu El Paso. Ya mga mana kunchi manji nito ina mganda waliko saidi yomu El Paso yyo. Nenga chewe ka mganda bambi ya lima sekati gedwa lilo. Aine chula di chaluza miyazi. Uli yari ya mwenye na mganda mfukosi manjibu ibitandika. Yaja wali kabulaja. Alex. Ze Alex munangi. You're looking good. Muto, undabikira bulungi. Guess what? Umanye chiriwo. I found this here. The... Kanunaka gudeku. Runaku luli. 1969. Ojukira kumuli nanka agamuenda. You remember that year? Ojukira umuako kwa kabulaja. Draft. The draft ojijukira. Alex, both tied for the first round pick. Down to a... Yari draft ya basketball. Calls heads. Ah. Yeah. It was tails. And the goddamn Bucks got Lou Alcindor. Bucks ni batwala Louis. Yeah, I don't watch basketball much. Wachimanyi nanga akasira kano sikyala banyo basketball. Can't say I remember them last time. Ida sigamba nti oba. Nsobola okujjukira n'eminu gye twasimba yokubera fenna. N'okulaba basketball munange. Mutunulira nakwate kubona asoka akanaka nakateka mu kibatu kye nakafunyira omwo nyuma nakwate kubona asoka babano nabagambye tuikayitibwa memory vije jose rashoze nga bulijjo twafunye oba partners abalala abayitibwa ba Capital Chicken yaba nyonyola ku nsonga ezo nga bagamba Child Exploitation Task Force no yali task force ne shawa zino erabika ya kujibwa ku bakira bika mu tegi kyagenda wala muni yagamba captain wange yankubite simu na ngamba sikete agibwa waneno zibate zili bo sarodi ya Janice Bam muni yagamba ndio kusiza kubyatu sewe likaje iliyo kibashegeza task force bagena jika soringa detective ona agenda kuda meiko Sera. Last 3 days getting an email. Inako sato ezisi mabega bakama bangu from Washington DC bade banku bila masimbe taga facts. Investigation we got nothing to show. Investigation eno si gamanti watu inacho sobro teka ku meja kati bya wedi. What say Marquez? It's not nothing. We inacho gamba kono si gamanti wali chetuteka tetuina chetuteka ku meja. Coyote sin Juarez, but as soon as we come into the US. Eki kwase nako ntibwe tubela ku side yo meiko tukwata baka yuti zibanji. Nebwe kitu keno ne kiwulira wano sikitegera. Bakama abo bakiki. Obvious the appetite for big fish. Ends at the border. Kirabika appetite yo kwato muamanyi chikomeri ku border oba chikomeno ku border. Oinacho yagalo gamba. Sina chenjagala gesha ko gamba ne. Ono chagamba chiri chimuchoka. The word was Papa Leon served rich men. Kazei yabada savinga ba rich men ba white rich men. This is on the Juarez. We have kesi mu muzimbira ku simanyi yagambye gundi yagambye. I know you take this personally. Nchimanchi no shwalo kwera personal. Ne kati we byatu soru zirwa kaze tutu chaina wetu ja information kyawe de. I know you don't want to believe that. Nchimanyi tuyagala kukiriza nsongono za government waliwo abateka sente mbasha jabo. What we have. Tuino mujulizi kwa nchi tuina. Undocumented minor in detention. Umwana ataina mpapula mu detention. Undocumented minor in detention. Esha wazina litu amatai zjoyo umwana goyo kerako. Yes we have. Ye witi na isi yekago tulina. Just lay on a team on this. Na ulide musimanyo yagala muteka mchahud protective services. Kono of course. The deal that I'm... Nota soka kunga amaze mkama au. This is in a case you haven't made. I thought... Witi na isi kukesi jota naba na geja kukola. She's eligible. The task force is done. Task force wedi. Straight from Washington. Echo kyavudde mbaka mabafu mwashi wondisi. On her and move her to a group. Bitwe siganyo genda mute kamu child protective custody agenda genda mu group home. Every day. You want to help a kid like Beatrice? Uyagala kuyamba mwana nga Beatrice. Play ball on a homicide. Ngenda kusabogeche ko kwasaganya homicide. Yeah. Okay. Yuguma kwizi yadeyo ewawe. Ino task force inji kansoli inje. Thank you, sir. Good. Kali webali sebo. Chirunji. Coleman, how? Coleman, I have new duty assignments. Mwingena bafunye emirimu emira weekend. On behalf of the Detective Makwi, United States, I thank you for your service. On the behalf of FBI ngogashye ko United States ngenda kwebajawo kubanga tukoledde wamu nawe. Wabulo genda kuda mu force ya moyo meiko. Sina chengu agaja kati. Aya. Lenge la tagali. Mukasiaka ntwa kwa tikome ntude ruda. Okusinzira ko kiriwo. Nacha ya bagena muteka umuto bagena muteka mu child protective service ngawe balaboba nasobrogeza ako kubera witness ku nsonga singa baba ina be bakuto bashinga abako bayogera abali bakuragana ne kitawe kijja kuba kibayambo kudamo kubanga abajuminga case
kati ekyewunyisa ne Rhodi oli jwirayo mukafaananyi yamulabanga muwala mukulu yajja agoberera genda okuzza amaaso nga bamuleese erudda naye ng'amulabira mu distance naddamu ne yeekaanya mu kifaananyi oba omulabanga omwana omukulu ate kati tanaba musemberera nti oba amusemberera amutuukeko naye nga kituufu kiri nti kakazi katukawala kato myaka nga 13 egy'obukulu kajje bali ngenda kudda mu bbanga etali awo lugira obeera awo kati eno gye bali bakapuresinze yagamba okusinziira ku pepa waaka kati njagala kumanya isi evictim oba witness kwono byombi ja kwetaaga ne kasoling waliwo famire egenda okwata ekuba okuva ku saidi omeiko oba eri ku saidi omeiko nedda kitaawe yabadde trafika ye yanyigiddwa takyaliwo so kati omwana ali bwanamunigina wano ogenda kubeera bulungi wambuuza ku nsonga za kazeeyi era bwe twali wakazeeyi n'ombuuza ki kye nali nkuba ebifaananyi ebifaananyi bye nali nkuba nali nkuba ddungu lirabika bulungi lisigaze ndikuwadde njakwate kuba nzije nkukyalireko ekyo kyonkusuubiza nja kujja nkukyalireko bange etali yawala maliza okwogera naye n'akwate kubo n'ayitamu n'agenda kakino nga tuvuddeyo twadde erudda Rhodi yamaze dda okutegeera omuntu we baamutadde naye nga bwe nagambye nti yo okusinziira ku kifaananyi engeri gy'akiraba nga bwomanyi ebifaananyi ebiseera ebisinga birimba okussa ku bifaananyi engeri gy'abadde abirabamu araba omuntu kwegamba ali myaka 20 egy'obukulu yajja n'akwate kubo n'ayingira munda era bw'atyo n'aggulawo yasooka ne yeekebejja oba omuntu owa gye yasuze yatuuka ebbali n'aggulawo akagi era bwe yaggulawo akagi n'ayingira munda lengera kato kaali keebase n'akwate kubo n'asembera asooka yeekaanya alina okufaaminga engeri gy'agenda okkakuba alina okufaaminga n'omuntu gw'agenda okutta kati kagenda okukyuka okuzza amaaso nga mwana muto bambi siina kye naayogedde bambi tonzita siina kye naayogedde bambi nkwegayiridde bambi tonzita akato kamwegayirira n'akyuka abadde tamanyi nti mwana muto yavaayo ng'atidde n'okutya ebyo syagala syagala enkeera waalwa kati alina ogezaako kubanga akontakiti ng'omusajja yamuwa omulimu era gwabadde alina nga kontakiti y'esayidi eno karodi kajja nyambala gye kambala nkalinga kalooya yamusaba bajje basiika ne sayidi seeno basooke boogeremuko ku muntu owookubiri musaba ayingire mu kinaabiro n'omusiru ampise mu kinaabiro ndaba ekinaabiro bwe kifaanana katonda wange oba yaakagira yamabalira n'amusula ettale aya mazima wansindisa okutta omwana okinambuzi bwe kikonoze sitta baana sigenda kikola simanyi oli kiggala towulira sitta baana wandibadde okubira bakamawo meiko buli eki kye bagenda okugamba meiko sitte gwe sebo gwe agenda obakubira essimu obagambe nti kontrakiti ogisazizzaamunze sebo ndi mukozi tosinika mannyo tosinika mannyo n'akwata ebbali buno obunanka mbwagala bwe nasoose okujjako oli gwe nasoose okutta kuba essimu obagambe kontrakiti y'okutta omuwala ogenda gisazaamu tomanyi kyozanya nakyo gwe gwe ofukoosi nkimanyi soka akakwatakwata mu nsawo n'akajjamu ndagamuntu Mr. Boden n'asoma ne gye kabeera kayitibwa ka Boden akawala kalina osigala nga kalamu singa wabawo ekikatukako mujja kwanukulwa nze mbabuulira
yamulalikirira n'omulalikirira n'amugamba sigenda kata naye ate kagenda sigala nga kalamu. Singa wabaawo akeera ku makyamu simanyi contract mwagi wadde omulala n'akata, mujja kwanu ku lwanje. No. Nze mbabuulira. No speeches or a... Kati nga tuvuddeyo twadde ebbali waliwo omukyala eyajja. Isn't about me. Ali ku ssimu. Yes, you are correct. Oli mutuufu oyogera bw'otyo. However, any construction funded by this donation cannot be named the divine... Construction yonna. It must be simply the sinning. Yali agamba construction yonna enebera donated by buffe. Siagala mujiteke kwa Devani Selman. Njaga mujiteke kwa Lee Selman choka. Osegera. Nacha yabika ina center ya ina donation jiyari agaba. Dr. Myers. He cleared security. Dr. Myers. Have him wait. Yakiri yari nse sishu tekono musoke muteke weru. We mari isa wano njaku gamo muyingize. Oruo musawa ateke do kujia. Nacha rayaje bali waruwe simu emweta agisha. I thought I was clear. Nabadendo usandikiri ya nawe. Number. Tuina kwa sisa office number. Uli musiru kyechi kunkubirikija nagwa yogera naye. He knows. Omusajja abimanyi. Fake. Icho kiri vague mpa information. Amanye linya lyanga amanyi wajembera omulimu yaganyo gukola. Flash drives. Ayina ne flash drives za Van Camp. I'm going to call Mexico City. Ngenda kubira ama Mexico City. Iyo solution isimbi. An unsettled one. Icho kijja kubira kyangu kijja kuterezebwa. Ye chicha ya gala. Ya gamba ya gala kontrakti yokuto mwa tujisa jemu. To be sad for that. You can't trust him. Tusubura kumwesi gomu kwa agwa. Trusted him. Sigami yeti ngena mwesiga. I see his point of view. Look, I... Nze jasi ntuna musonga yiruachita ya gala kuta mwana. Pretty obvious about his quirks. Kakasi anti Rwandi takola ansobi. Yembozi ya Rwandi siagara jogera kuhuli de William. He knows. Yesu kisi umusaji abimanyi. Amanyi kubiyomu wala. Binobi indekeri. Atitu damuku mkubida simo. Uli de. Jafuno vizi wabwereri. Rodi yajja. Sir. Okay. As I was saying. Muna yenga bwe mbade nkugamba. My bad. Cheer. Wewe chisajja kiri wano kiri kunachala kimufukido buzibu. Maybe we should just go upstairs make some. Wosanga tugende waguru. Today all I want is a blowy. So your voice. Wandi badoka kanye dobozi lyo togana. Keep my voice down. Dobozi ngina dika kanya na ye. Wandi nkozeeko akolako kuki akolako ngani yegwani oyagalaki gwetebinawe bikwatirako se omade njogera na mukyala owulira wa mama wotamide genda webake tuyambe baba ono mugamba ya mukba namutomeze meja awoza tuyambe mwana gastia mbacha kukyalo yagenda yekyanga asiri wala kumbavu. What did I want to say? Nature, I have already wabbed that today. Now, what a corner, same bit of one on my way, buddy. I'm sorry. It's embarrassing. No, son, your man, she's wise. Look at the bar. Yes, I've done with them. Beautiful lady. Happens all the time. It's your question was a master go much out on Baragavunga. We say we sing up a guava because I knew. Viva, see, I saw see. Akaungezi. Bude nga buunge de. Rodi ono ofisa. Yali bali. Alimu kunywa ka drink aina ebirowoozo bye. Ebali aina ekifaananyi ky'omukyango gasseeko n'omuto. Gracias. Webali nnyo nyabo. Linda yagula ebyokunywa. Najja asseeka ne Hugo Makwezi. Why? Salud. Amor y de... Ayagaro kuyiguru spanyoro na iba haba. Amanyi. Hukutagala naruwa. Para. Chiachi. Gestapo. Wai, kukusipendi nga kasete. Come on, Alisa. Uli ya mutele janga akube mbogo. Go. Ugo. Go. Tom Peter Hugo, Mpita Ugo. Okay, Ugo. They just don't want to know, do they? Necha bekabote baagara kumanya. Beatrice is out of detention. Echunji chabina Beatrice ba mujemu detention, osegera. Yes. Yamulaga nekeresi. Yali mwala muto. Yali. Yali tanabagezi kwegami miaka jiyalimu. You don't want to know. Ruwacho yunobuntu mkaka. Kono tewani ya gade kumanya. Kono njagara kumanya ruwacho yamba de mkaga. Now the case inquires. Nina kesi jenali nkola kumwarezi. Girls. Yaba wala abali bafira mwarezi. Kono ye. So many women. Abawala banja abali babula
Mwarezi. Say everyone has their number. Chovura buli omuye na ine namba ye. Numbers. Six. Abashirikali kibashigaza namba azikono mukaga. This was 13 years old. Waruwe yari aitwa Emiliana ine miaka 13. Umwana yabula. Buzi. Oluvanyuma lw'emyezi mitono. Waruwe bwana bwamushika na mukashashiro nga buzanya nga afudde. Mama wingo gashiko ne baganda bi. Bali bagumu bakazi batu. Emiliana's photo on the walls of. Ni bakwate bifananya bya Emiliana ne bagenda nga babiteka teka mu kibuga. Problem wasn't that no one knew what happened. Ekizibu ekiroteri sigamba nti wali yali amanyi kyali kitusye ku mwana buli omu yali amanyi kyali kitusye ku mwana oyo. Emiliana yayingira emmotoka y'omusajja ayitwa Arturo. Arturo yali akulya bannakosi. Nagoberera keshe eno ne ngikolako mu ngeri ya busirishe. Ni olw'okubanga ogusajja gwali gwawerezaako magenga gukomanda. Baguteka butesi musinarwa jiba bagutransfer ngali baguteka mu kibuga kirala. Emiliana smiled. Rufanya marwa wiki sato mama we Emiliana ngogashye ko ne baganda be ne ba anti we babula. They hung those women from a baba tugane baba tugira ku rutindo mashekati ga ya feshi yange. Eh. Babya nako. Wandi bado yigo saba. Yigo saba kwa amuna ya abantu betulwanisha. Endowoza zaabwe eri abakyala mbi nnyo. Karodi yali yebasene na kyala wabula amanyi okuyita musisi waliwo ebimanyi omukangamu ebyekika gira n'ajugumira empewo zimanyi omukanga yalaba ekifaananyi ng'akata akashekula ka Beatrice ng'akakuba ekyasi maama kakana kakana munange Njiba mpita Maya soka na mboja gwani kono nze Maya gwashika nye kuotel. Kuotel onti ye. Ofunye mwe kiroto, chikanje mwe. Na yu ulioke. Njiba tezirebo sha. Information ya tuke detective. Kwa tagana kunacha Beatrice. Umwala gwe yari aje mutation facility na amulita mchayot protective custody. Agendo tuke no ngabamu gamu manye chiriwo bulaja. Atoro osa akawala tebakashi. Akawara bakashe obure kibuzibu atani ya kikoze ala akawara kafu yaje bali mushajja watu bambi munako ye kitale nyoka malanga tachikiriza atoba Nice, maybe next time you're in town. Chibade chonjo kusikana obosanga rolida mu kibuga kono sigenda kuda mu kibuga. Kali. Kwagaliza mukisa munange. Kano sebo ka munyumidwa. Agenda kuza amaso kulira. Nga bagamba nti omwana muto Beatrice Leon. Yari atidwa, yari yakava mu Paso Detention Center. Was that here last night? Nabadde nawe ekiro kyajjo. Buzibu kyate. Yes, wabade nange ekiro kyonna. You sure? Ukakasha nabadde nawe. Here. Kumanga labi ya mauli yenga akawala katidwa. I was here all night. Chukate ya genzi nafuna mwe kiroto nga labanga ye yakashe. Kali amubuuza. Umuchara mugamba wabadde nange kali. Bwe kibira bwekyo then ngenda kusaba genda. I have to go. Nteke dwo genda. You stay away from me. Wabula hotel ntoda mujishe mbere ya toda mukubera muulide. Yeah. Yempulide munange. Leka gwe. Answer that door for anyone. Ororo jito lugulilo mtu ye nane wakonkone mirundi jitia. Tugula ho. Umusatu baamu sindi se baamu saji jama ino kuda Mexico. Kari agendo kuza amaso kulengera. Ngurio muwara gubali batashiza. Ilaba de mchaudi protective kashu rarite yati idwa. Ya gamba nida. Awosicha agenze choko lindeko. Kubanga kakawara wadi basu antijevu jamaso. Wosi anga kajia kubaka kama nyage. Kogera agaba. Tuwa bali bakura kani kitayo wako. Katika kukatidwa. Mukuti wachiba shisegeza nti waluwa abantu abakuru abali mu nsonga eno. Rudi agendo kuja yeke ngera. Agendo kuja amaso. Nga baku tude kamera wano. Waluwe ya kutude kamera. Namanya waluwe kitari kitufu. Nasari nkiriza na jebari. Kari ajimanya nti yena gwe batumio gendo kuto mwalo yu. Bate kedo kwa nga bamu wade kontrakite yu kutana ye. Emoto kawanshi bata demo koja. Yashi liyavuga. You forgot your pills. Weda bidama kere nda kwa nawe. Geno kwa karu muga mandi. Vayo. Bamu sekulida ubuleti na chara. Badamu leti na makere nda. Yaza amasho katu ni akakaji katu bambi. Kan, kafuse kanarumanya. Binote kabade kabade kate kedwa bifiramu.
niba kashekude yanyega yajula nashoka ajikwata yajabi wole keja kube byashi byakumukumu kene je unsa bamushindikide cyari we maurusiyo uri cyari we guyashika na Mexico City ya mwakarimu gubade bamushindikida malirije mama nyabo uvanga kushente uno si yawe bavude wala niye je unsa cyobade bamushindisha malirije yaita wakiduka ya kivama vega na chigunda gwe gashia mbazi ya kuchara umbavu ya kubakini kitomeza mira kumbavu haya maurushi yosebo chariwe kubadiba msini kidajama lirizi ya isa wuna chana muteke mabiga moto ke mabiga eno sebo ya njini ilimu explosive ya njini ilimu explosive hude yari ya mazofu kama iti chinonari wakachi sivira kuno aha karigwe sebo chari wangi wadokunda ula kunti ukena kunyiga when did you go soft Alex ni watuka diyo kubango ugonda Alex thank you for this happy retirement Maury bajia kumarisha monsongeno kono Mauricio kankumuzi happy retirement Alexi Garcia yanyiga explosive nebaruka ateche chaji teka kuja ya baruka tuko atekubo kuderuda she got the heart of a 35 year old Wachimanyi nito mtima kukuringa kwa mwara wa miaka ashatu mukaga million to make it 135 teka kumilioni tano zibere chikumi ashatu mutano heja dola zibogera ko spend for you you know if I said yes I'd want you to my grandfather is a Abruzzese ya mungamba jaja wanga yali Abruzzese yeah. Ya wera wo ya wanga rukumari miaka chikumi ena No, that whole region. Mchiaru na ino msawa jana amukebelako. No, Japan. Visile visinga ina noza vya mujanja wa mungere move ndala. Places that generally have a higher percentage of centenarians. I'm aware, Joseph. Katibati loku dao ni baso kabawa ya wayamu. Lack of pollutants in the air. There is no reason we have to age. Niyeti wali nishongaru wachi tupa tukadiwa. Actually, Yorgi, there. Waluaba. Can be reprogrammed. Madded. Tuso burugeja ko bicho samu. It is same. DNA is an algorithm. I'm not going to tell you how to spend your money. Nje sige na kuburi yangeli jo yagala kumala ikono na setezo. It ends up in your pocket. Atenge zina ziko mikiri ya monsa oyo. Umuchalu nta yagala kadiwa ringa aba muku bachara aba fube tuina wane Uganda. Abata yagala kadiwa. Bari yo mbashire kwini. Kari abada agamu wa sente yandi zitade mukora research ya yoku yamba. Abatunga tiba kadiwa. I appreciate you giving me a call. Nsimi okubango nkubide simu gwe maru. I swear to God, it's getting really good. Ndaira mazima gaka tuna mugure na kuzino. Eneringa afagani sitani abantu bafa bomu zibu atuka Jane and John Doe Abote tunabagisha kwa bategera Umu yabade masu mra yabade mubutu Bullet to the neck jacket Niyato mchabade wa mkubi echasi 32 Echasi cha 32 Ngache tuwa Jim Brits This is it to a David Marshall Rented at the airport Some expat Imoto kayaji pangisizia David Marshall kuwa kwa airport Musimani yabade businessman gena mu San Diego Tuwagala kebila kwa identifying abantu bano Blue point 24, three times up. Inga mgami nitu mchala abade mbutu wa mkubize mundu ya 32. Ate gana makere nda. What's that? Gana ate. On the floor. Tuwaga shika nye kufrom parking. Anything on our database. So Tituna wa gesha kugafu na kudatabase ya fendoza wa chemistry. Prescription. Ubaba kemula ba otoke bagenda gesha kukwe kanya barabe. Na mgami nilinga prescription drug. Kono of course tujira ba tujimanyi. We're on the mark. Vise tetulibaji. See if anything comes up. Bumuna minache mfunye ndoso jakubo ntegeza. I'm back. Same with the bill. Yeah. Thanks. Echebi ya asinja kusinikia reporting wakashi kuna makere na ntikari. Sorry about the girl, man. Mana, bitaro nyoko muwala. Bia naku. Vukosi la bia naku. Ya kuwate kubwa yeyongereyo. Kakeno yajia, walueno jatiro kuitila na zanya zanya mokusoburo kisha kutuwa lirijakadi. Una akomyeo. Uwai, siso vode genda. Mexico anymore? Tocha ya garabela mei kubwa tebacha akueta agayu. You're not asking for my permission to stay, right? Kansu wetu to sabaru kisha ruange kusigala. Wow. Linda yangambi ya nshigali. You know what she's like? Of course, lindo mmanyi. Yeah. Mmanyi. Nobody gives a fuck about that girl, Vincent. Tiwari afayo kawara kakafu de Vincent. Ukujako gwe inze ni Linda. Linda kekarika nacha akibakura nako. She and her kids, you know?
Waliwe bintu bintu soboro kora nje na hawe. Bambi kobi ya kata soboro kora. Ngaba concerned citizen. Okay, concerned. Concerned citizen yokuvawa. Questionable. Kwanga gwari wa mei kwenze ni wa mu Amerika. Na agamba kari tuchitwale concerned citizen okuva kusaidi yo mei ko. I don't work for him. Nesibam wanamboza kono sikole ya Nesibam. Bosi wa FBI isimu kolila. Nje nkola nganji. Kari wesu wanga tufude yotu wako atikuwa intrude bari. Tukuma wedi ya kamika na kaituwa ka William Boden. Ka William Boden ni kaloya. Katiboche bakola. Rodi ya gano kola akalimu. Akalimu ni wafu numuto mula laka kole. Huvo Rodi yari ya bagamba. Alex yari ya bagamba. Bumuna kole nsobiyo mwano ini mutisha. Mujafuno wuzibu kufa jendi. Echochonchi bagambi. Zibate zilibu sha. Rodi yari wana akaju zari kutredi miru. Ah. Aishi. Rodi ya jana mocha bullet. Alex ya kubaka wili ya mbode ni kano karoye chasi. Kumbavu. Na maana akwate kubo na hita umgeri ya chimpo oze. Yaja kuchifochi nene manga. Jukila mutani kwa ya sinema ya vuga kemuru kanaji leta kuchifochi no. Ilecha alichumure seo. Jifojino ya chitu nulila na mana akwati kubo natambula na agenda. Yagura una ingira munda. Na bagambi tulika hitu wa the memory. Vijia Jonesplash zingaburi jo. Zuan sanzi. Haba kutusi hako interiors. Na bagamba obochima nitu wetaga blangiti. Wetaga bed covers. Wetaga bathrobes. Wetaga tauro. Wetaga mosquito nets ziriko. Sika na Zuan sanzi haba sika haba kumkwa na kedi. Echo cho ojja kubochi maze mpozi nabaganda mu abagalo gura amasimu agomule mama simu agaliko genda bugenzi ku internet genda browser take mobileshop.ug ojja genda ku site yabo soboro kulaba amasimu agomule mama agaliko baina amasimu bagatunda kutandikira ku mitwala abiri lwacho batufuna simu atenga bakola ne deliveries kola ode simu ne bajikuletera joboronze bajobo simi. Rodi yaja mchiumba pake ni wansi mbasement. Idabo ya tuka wansi. Look, I promise you I... Kari yasi yako frashi zina aulire. You give me one. What you're doing right now. Nagamba sina chengena kugana lesi ngo inacho mpade. I hope you understand that. You've left me no choice. Tuonde kedecha akushara u. Cut out. Ninze shigena kubanga avamu businessi. Blackmail is a rape. Uyagala kumblackmail inge bie bitunga sivi agala. Mr. Van Kamp, I'm not negotiating. Zesigena kunegotiating na umosongeni. There is no return. Webitu ise kati ukrosinze la injota sobra kudako mabega. Karodi aitwa Van Kamp ono kuyasoko kuta, oli contractor. Alabika inachi yari agendo kori romu chala, omu. Nemu kwa agaru chimu korela. Ndozati na chana amusa zamu na amusa layo. Katibu amusa layo. Oli na agambo osaga. Yari asaze one blackmail inge. Flash nda kwalika bifananya ebyenja uru bifananya bilaga kalika Beatrice Bambi kitayo wako nengeri gyali akaisha mungo gasheko ne bilala he rodi ebintu bino byamukwata kunate kamu flash eyo kubiri ter flash eyo kubiri ageno kuzi amasho waruo boy yali ne kanachala ira nalyo kaka kwata kawala kato na akaisha uru ampaka. Genda kakabasa nye. Heh. Yauli renaku. Nagama nekati monsimu limu abantu waba kurabino. Abantu waba kuata waba chiara mungerine unappropriate. Ababa kuata. Hehehe. Aba kabasa nye abana abata naba kuetuka. Chiamu nyizira chiamu jira kodala waya. Bano wajia. Bali baba iso kusinzira kwa msini ya William Boden. Another 32 caliber. Ununaye abade 32 caliber. There's also going to be jacketed the suppressor mines. Want to go talk to the wife. Kangeneso kenjogere ne muchara we. See you there. Tujja kusange yo muchara. I put money on it. Nteka ko sente. No question. Kino here cleaning up some shit. Wana bikaru wage na maso nokola cleaning up. Bosi ya Janesh Bam. Mwenja bara borufanya mabosi wa mwuyo ya zate ya angobie. Seta aga kubela wano. Rodi yaja. Kusia kuchia yari ya ulide chibariba mungambi.
Last time I checked, sir, I won't flee. Nabade ndo was anti ogena maso nokora ku Van Kamp murder. Anti of course homicide yo nawe bila mante kedo kubaho. Jane Doe found in the trunk of the car. Okufa kono kuinjo kubanga kuri connected. Kubali ababili abafide motoka. Ngogashe ko Beatrice. Ngogashe ko ne Van Kamp. Get it, the girl. She's under your skin. Omware sha wajino nchimanyo mufako. Wade yafudo cha afayo. We think it could be a hitter from across the fence. Okusinjira ku huko kya tugambye nti kirabika omutemu yavudde ku side yo Meiko. Yaze wano ngalabika ali mukola kuolera. Singa tugezaako kubanga tukola connection masekati ga maiti zino zonna. Ngaka asatu inzo kubanga tuino omutemu yavudde Meiko ngali eno mu America. Kale mugene maso necho okusinja ku lead je mwina. Then mujja kuba mu pub desha lishe minundi ebiri olunako. Makerenda basobodo gekanya makenda garuzami yazi kibashigeje okay. Anti waba mutemu atandi shova mu mbera no yengenda basaba mukwate bulala kubanga ye obachichi obakengo bali mwaka jabahangu na ye baze kogana mu chawa William Borden karo ya kafude Borden I'm agent Sarah mu chawa Borden detective Marquez ono detective Marquez nze agent Sarah part of life right Ogulamu ndo sambulaba. Hasn't really sunk in. FBI. Fancy. Uri we FBI, eh? You an agent too? Na uri agent. La izone kuva Mexico. William. He hated the place. Well, that's what we're hoping to find out. Have you noticed anything unusual happened in the past few weeks? Mambo zo ine chintu chobadde olaba ekitali kya bulijjo ekituuse wiki entono eziyise mabega. Naddala okusinziira ku bbaawo. No. Nothing. Tiwali chemba dendabye. Real estate. Sorry to have... Abada akora bichi roya wabi chikono roya wabi ama yumba real estate. Tushin. I have no idea. Yari ya nyingide mintu vyo wamaraya kone vyo simanyi. Mutulao. Paying for it doesn't seem like him. Okusa suriro omukazi sichi wanti cho yari asoboro chikola. Andy. Yari ya gamba kukurudi ya itiba Van Kamp. Fence. It's all one big cocktail party up here. You like cocktails, detective? Margaritas. Pina coladas. Thanks for your help, Mrs. Borden. Weba na akade kwa utuwade mchala Borden. Just give us a call. Na ye, bonobo inachote gedo jatuku bila kashimu. Tusoboro kula investigation ya nunji. Mwuku waliza usiku mchala wa ya fudatia. I'm afraid she can't be disturbed. Tusobora kwa ata kubogene nawe siriki la mulie binyo. Waruone yajia. Amasimu baga anku bide kumachago na Borden ya fude baamuse. Bubaba se Borden chibashege janti umute muashembe de. Mama. Katuno mkua kwa tuamula bieko katambi. Ngayomu kwa babaka basa nyabana abubu wala. Abata netu uka. Katesha wazi numuchara unu. Unumuchara. Haitu wa Selman. Immediately. Take the company plane. What about tomorrow night? It's all Listen been arranged. To me. Tomorrow, after the party, you'll fly to Geneva. Stay at their house and make your... Uniyamugamba chengendo kusaba kwata bukwasi kubo gene kusaidi omu Geneva. Things connect you and we have a problem. Uniyamugamba ntiagenda muteka muri habu. Kono wacho muteka muri habu. Kono wasonga njagara kubwa kebitu bienkula. They hire very good lawyers. Ubele yongoli musirifu. Tufune baroya. To help Randy. Ate chila weta gano uyambi. Ebintu byokola sibirungi wadoli mutabani wange. So... Mama sonyiwa. Masonyiwa sonyira ddala. Nkimanyi of course ori sore munange. Loli abali wanachara yajja. Information yebyasi yakomyewo. Omukazi yabadde mmotoka mubutu yafiride mungo gasseko ne Beatrice mundu yabakuba yali yemu. Naye ate okujjako William Borden si yemu. Ono abali wane simu. Nga Loli amukubide simu amubuuza gwani kono nze David Marshall. Soko on tracing ile simu eno. David Marshall yajiride motoke yabadde downtown. Sigenda kubanga mbakolera mulimu gwamwe banayi bofisha. Mulimu kyati. Borden ngogasheko ne Van Kamp abafudde. Manche bakolanga abana. Chogamba go washe William Borden ngogasheko ne Elise Van Kamp. Ye. And what about the girl? Atomu wala. Beatrice Leon. Not the girl. Uyo mwana sinje ya mose Mauricio ya mose. Ye musaje yafu igwe mwashika nyomoto ko mufu. Muri siro. Muri siro bana abasajja abagenda maso nokola bino bagaga ndoza yensonga bashe musobola bakwa atakoro yango gashe ko ne client. Client yani. Eh? Omwana wabadde omumanyi. The girl.
Omwara, Beatrice. Beatrice. Wabado mumanyi. A little. Nabado mumanyi kitono. Wabado fayo. In seconds. Mpayo second sinto nongena mufuna. Of course. I believe that you're a good man, Vincent. Njagala nzikirize nti olimu sajja mulungi Vincent. Kubanga nze mbadde bad guy for a long time. Be punished. Niba n'abantu batekeddwa okubonerezebwa. You have to. Bwe naaba simaliriza nsonga yakubonereza abantu eno bano, kiba kitegeeza gw'agenda obabonereza. Otekeddwa okimaliriza. Genda okuzza amaaso ali bweru mu paaka. Ne badduka bagende bamufune. Naye ng'ayagadde asooka amunyonyere ku biki ebigenda maaso n'okolebwa amutegeeze n'ani abikola. N'amugamba naye nze ku saidi yange. Bwe naaba sobodegezaako kiggusa ngenda kusaba liisi gwe kiggusi. Bano abantu bateekeddwa obubonerezebwa okukisa ku bye bakola. Abaana ab'obuwala abatanneetuuka. Agambye tuli siro. Ayagala mbu tugezeeko twalaba n'abantu tubatwale tubakube mu mbuga z'amateeka ekiyinza otwala emyaka esatu ku ebiri oba ebiri ku esatu. Tekiba kyangu. He said they're too rich. Yagambye nti bagagga nnyo. Now we've been getting pushed back on the trafficking every step of the way. Tugenda geshako kubanga tuddayo emabega mu nsonga za child trafficking. Kati alabi katani sio kunyiga ba traffickers we trasubula kwatako. Bino byatulekere emabega breadcrumbs bukunkumuka kutulaga kutuka kasha. Nga tufuddeyo twadde erudda. Ono ye mukyala wa William Borden. Wow. Uli gwe basere oya. Marquez. Detective Marquez. How long were you watching me? Omaze banga kingo oli awo ntunuulira. You shouldn't leave the gate open. Whatever. Lwaki gate ogireka njiguli? And if you're watching. Anti kyonna ekiba kinaatuukawo kiba kijja tuukawo. Right? Ate bw'obanga oli ofiisa ng'oli wano kiba kitegeeza kyetaaga kweraliikirira. Olabye oga bulungi. Ya sikyali w'amaanyi. Yajja waali. Kwate kubona amusiwaso kamugye mazzi. Ah. It's an alternate for the 92 Olympic team. Nze gwola basebo nali maanyi nali alternate. Mbisa bya 1992 naine miaka 17. That was it. By 1990. So instead of a Wheaties box and a dashing husband. Yafuka yakwata kyakubiri. Ended up here. In Texas. You pass me that glass? Toko mfuni ya girase hiyo. Kwa sina wuzivungena jikwasa. Kwa hati kubu na asembira. So what do you want, detective? Katisoko mburi ya chicho yaga detective. Well. Haa. I'm not here to clean your bowl. Size wano kurongo sapuru yo mama. Cop here, are you? Anti ilate chitoze wano kuwele ofisa. Of course kyekindesi ogenda kunsiba. Wali owulidde ku bbaawo ng'ayogera erinnya eriyitibwa David Marshall. Sikiwa nti ozze kumbuuza ebibuuzo ebyo ekikuleese kwekolako. Ekyo si kyekindesi maama. Nze ensonga za William nali siziyingiramu. Yalina abakazi abalala. Nsamanyamannya gaabwe. Nina muliyako lumu ng'ayogera ku ssimu ng'ali mu kutya. Yali tayagala mpulire. Yali ayogera ng'agamba nti waliwo omusajja avudde Mexico City. Lwaki tewakitugambye? Olw'ensonga omuntu gwe yali ayogera naye gwe yali akigamba yali ayitibwa Devana Selman. Y'ensonga lwaki saabagambye? Yali akozesebwa atya? Genda. Nze nkubulidde ekimala. Weebale nnyo maama mukyala Borden. Naye kya Detective Marquez nze toddanga nga togenda kwekolako. Owulidde? Amugambye nti yawulya. Devana Selman kono lye erinnya lye yangambye. Nope. Kati Borden ayinza okuba nga ayiriro ya wannakya Devana Selman. Mpozi nga yali amusikana personal kubanga wano tekiraga nti yali. Yeah. Devana Selman mukimanye nti mukazi w'amaanyi mu bintu bya real estate kono kituufu. Oh, you got proof? Oh. Naye omukazi yangambye nti Rodi yali ayogera ku ssimu ng'agamba nti waliwo omusajja yali avudde mu Mexico kyokkati ne bano right. Bagezaako okunoonyereza ku musajja omutemu eyava mu Mexico ayinza okuba nga yazze n'okola kuwulira soko lindeko kituufu Borden yali looya wa Devana Selman naye ate yali looya wa Randy mutabani wa Devan Randy Selman ne Randy naye ssebo w'amaanyi mu bintu by'okuzimba ekyewuunyisa alina kampani central processing facility yaabwe kyokka te ne Beatrice yali mu central processing facility eyo anti basindikayo abantu bangi sooka olindeko kati yakwatekubonajjo ebbali asooka anoonyereza alabe wuliriza
Okay, well, it's not the first time there. She was there. Sigwe mulundi okusose nga nachala abira mu central facility eyo. Yali yoko ne kitawe ne baba deportinga. CPF's builder. Van Camp ye yali yazimba ekizimba ekyo. Associated with this processing center. Kati buli muntu yenali associated ne processing center eno. Mufu, lawyer, omuzimbi, ogasheko ne Beatrice. Katika kasa Rwandi Silman, mutabani wa Devon Silman, yayinzo kubanga agenda kudamu okufa. Bonabona babade connected. Kakati. William Borden, jukia William Borden weirea yugea ni Devon Silman, yari amugamba kuya Rwandi. Jukisia kunisobi za Rwandi jakola. Ulina amugamba shagaro yugele kumutabani wangi. Katikilaga, ndi Rwandi. William Borden yari roya wa Rwandi Silman. Bako atakuwa nebaje bali kuliato kusianti seba ina cent. Manyoku throwing a party zizi neziri. Expensive. Na alita bagaga bafuka bagaga ni babira kuliatao ni bafuna happy. Bano baje balabe. Uri abagami enti omuntu ayinza okudamu okufa. Atekedwa kubanga Rwandi Silman. Yamusinika message na amugamba nti buli kimu kyonna kiri oke waliwo wano ba sugar daddy berere bakomando ugasheko na abavubuka nga bomanyi. Rwandi yaliko drinking on duty unywera kalimu far away from official. So this guy kati ono guy detention center aina detention center protecting him. I don't wonder we unya rwachi police and protecting akone cho se unya. Kalibano sio baina detention center chovora ba Rwandi bako atange kuba ne bagenda bajja abana abo bwala ne babajja mu detention center ne batwa ne baba kozesha. Waruona kafunye kabade kawereja na kafuna. On my way. Rwandi aina kana kafunye akawerejao. Akatute munde iyo. Kari ageno kuja amacho. Nalengera akakebe ka prescription draga. Na manyaro ya arabika na yewali. Mutemu wali. Mutemu wali. Bako atekuwa nebetolola. Kino sebo kyagala kwekola ko kina akawala ke kyagala ufungana. Kyo kiri yao kina perverted mind. Yangu ojekebi ya vigwe yoje wanogwe. Sirika. Bwe mfuruma bwe tigalo uruji. Jagalo bere gudu galo ulide. Banubaji abata gala. Yachikuba amanda ga siya mbwa gwe. Yachikuba na chivuma no chivuma mbwa gwe. Bawabi garaba marao. Kasunda wange. Geno kuza amasu nga rodi yuli agenda. Ala. Makweza ageno funu mweburu kuza amasu kulengela. Guno msatu akiride wansi. Yaja. Yagalo funu ekigwagwa. Naso kaji koreja. Labi koshaga no shaga. Baba no. Ya kuwate kuwa shika negari. Gwe. Nina kusabu teke wansi mbu aseyo. Teka wansi mbu ase. Tuteka we mbira. Ha, bulaza. Kitufu ufunga nye. Aren't you? I am. Ya mgamba soko mbolide. Alex Lewis. Gwe Vincent inti ye, nze Alex Lewis. Right. Only too well. Umanye bia, abantu benzi tabi bako la abana. Kono vukosi mbimanyi. Ever. Listen, why don't you and I just... Luwachi nze na hawe. Kitu soka nituo kila mkuna kakadi tekari uwa. I know you're not well. Chimanyi toli burunjo inebiru wade biko sumbua. What's important is what you do before you go. Ya gamba fina tufa. Echisingo kubele chikuru. Chichicho woko jemu guanga nga tunafa. Don't move. Put the fucking gun down. Teka wanse mundu na wimakwezi. If I'm dead, you'll never know the truth. Binafa togena kumanya mazima. Teka wanse mundu. Ya ino jika kanya. Na kuwate kuwa na ingile gari. Aya. Na simbula. Kano sebo kaji weleke jake biasteka. Olimo siru na hawe. Preacher Vicente.
Puta madre. Copre. Cacha gara kayomba. Kene chembi. Kalimu kusekule byasi kambi kaina we kamu kwashiza. Ino soko kuyi afune gari. Na bagambi tuchi agena masu neka sima kafui. Akaituwa the memory. Ndanga nabategeze sanja bategeza kuba ituwa ba Capital Chicken. Mbubu ya garugeza kuku wango funa akasente. Mburunzi ngarite chukweta agisa na kuata mkarimbo wankoku. Ninga ataka sente ugenda kafuna. Baituwa ba Capital Chicken. Mbubu agamba ni mbubu inaka kadosuburo kaba wa. Nibakulundira enkoko gwenochi mama goba. Yakwate kuba najeruda. Nafaku byomu enge miaka 15 jisema newe bitu se ngenda kweta gaka scotch. Uchimanyi nti Devon Salman mutabani weba musinga ataba sirikali bange bebakuuma. He was way ahead of us. He was probably on that boat. Omusajja yabadatu kero yabadatu limaso iriyatu yali badde kondo ozanga titunaba. Well, I can tell you these are. Aitwa Alex Lewis. Kyensobola kugamba America si Mexico. I don't think these have all been hits. He wants revenge for Beatrice Leon. Yeah, I got a revenge for Beatrice Leon. The information kyensobola kugamba kakaino. Omukyala abefubya omwana mutabani oli Randy Silman mutabani wa Devon Silman. Abefu biya yuwe wade ba mkuma. Lene isi ba mwalimbo ila likirivu. Kari umucharu yuwe ina detention facilities. Ate efu biya yuwe bisele bisinge manyote kayaba tu bibaba kute. Ndarabana bibaba kute. Yuwe agaru processing aba suburuba za mkwangu basi chaba mba sigari. Chivula wa polisi wade muobu kumi. Gugashe kone bidala. Sir. Sebo, oli bulungi. Uno na ina uya sirani ditabitegera. Sir. Sebo. Obado nywe kiro kyo rwaliro. Obado sa. Obado sa son. Si mutabane. Aine mundu kuri komisa. Kasiru waranga kagara mocha na soka akoja akakubira bullet ne kalandinga. Gasia, nine nakuyange. Sina wonde takamaru. Mani yakwati kuona aitawo na asoka atula pembeni wabule mbera jarimu bamukuye kyasi kalika makwizi yabadafu avuge gari agenda mubyasi byekawerekeja byasi byamukote musatu bambi kujasoke kanya tetekanyala bi baba no. Yawuta najafu nenengeri jasoboro kudabiriza wano ha wamusiwa waluma wasiwa waluma bate kubona ayiwao bimubala galabitia bimubala galukamala nita ina chakula ino kwejanjaba babo. Nabagambye ku mutimbagano gwa muno wa kitwata de YouTube azi. Pozingo gashyoko na akaitwa Vampire Diaries. Twakatandiseko ku mutimbagano gwa muno wa kijekali. Lubuta rocheza. Aya. Bulira afwa. Yesi ako wano na asoka banange. Ulira afe chitekanika.
Motorcycle patrolman Eric Lyle. Okimanyi Eric Lyle, motorcycle patrolman baamuse. All over the Bronco. I don't know. Maybe he got spooked. That's not his style. His style. Ayinza okuba nga yavudde mu mbeera kono eyo si esitayiro. Esitayiro ye yakuta bantu. Well, we know something they don't. I think I know who Alex Lewis is. Nze Alex ndabika namutegedde. Vandalism. Nafunye likodi je ekimukwatako. Could be him. Kuvira ddanga akyali muvuuka abadde wa buvuyo. Lewis is dead. Naye ate ekikwasa ennaku wano kiraga nti yafa. The family bakery 40 years ago. Ye ne kitaawe baafiira mu family bakery myaka mitono egiyise mabega. Investigation baagenda okunoonyereza nga kiraga nti Alex yakumako bakery eyo oba bakery. Ayina mutu muganda we. Muganda we yasigalawo mu yeka bw'ati. Ninga ina advanced Alzheimer's alinga vegetable mu dwaliro. Katinga kiraga waliwo information yeraga nti bana abaana bali bakyunyizibwa kitaawe waabwe yali abakuba. Sexual or physical. Binzi okubanga byali sexual oba si ki physical. Definitely. Weetaaga warrant tugende tukebere ka bakery nti kaali. Information gye bafunye. Alex kuvanga akyali muto Alex Lewis yali se omusajja wa buzibu yali kavuyo. Ninga kigambibwa nti yafiira mu bakery emu ne kitaawe. Ninga ate emabega before. Taata w'abaana abo baali babiri. Taata w'abaana abo yabayisanga bubi. Yaba abusinganga. Kiyinza okuba nga kyali physical oba siki sexually. Ndowooza y'ensonga lwaki omuto yasalawo afe ne kitaawe mu bakery. N'ekyabika Rodi teyafiira mu bakery. Rodi gy'alina nga fayiro ziraga nti yafiira mu bakery ne kitaawe. Kati yonu yebeke ilika na akafo chovula bayaja na akaturako kumulundi guli na akafo akategeira. Nina aliwa anseno. Makweza aliwa guru. Chimanyana ino kwe settinga bifo. Yivisewe visinga wabata liku dagara liye. Afuna mwengeli ya tagari. Ya Sophie soria abadde katwangu wa patro. Aitwa Eric Lyle. Fisa wa El Paso. Eno kesi ekole waka abaruko polisi. Ngugasi yoku na abai FBI. This guy from Mexico City, the one Borden was talking to Devana Seelman about. What if she hired him? Uni yagamba nti ono gayi okusinja kulya mbode ni kusimu gye yali ayogera nga ayogera ne Devan Silman. Nga boogera ku musajja yali avudde mu maserengeta ga Meko watya bwe kiba nga Devan Silman yali apangisizza omutemu ono. Naye ndowooza ne bitagenda bulungi. Address gye tuyina eya Paul ng'ogasseeko ne Alex aba ab'oluganda bakery. Kono bakery tayina makulu. Pigeons. Ntuseyo nga waliyo njiwa. Palomas. Palomas njiwa. Lab report on the Bronco. Okusinja ku lab report. Ku patrolman gwe basse. Iraga nti wabaddewo kajambi w'enkoko. Manyanga wabaddewo kajambi w'enjiwa. Soka itugendeyo. Wango lya bagambye we mba mwagale yo bakery teina kidako bakery jashi waliyo njiwa. Kronanga amanti okusinja ku lab report ezafurumye. Blanco. Ngogashoko ne patrolman yatiddwa patrolman bamutidda okumpi ku kabeke eri bajjayo Rodi aliena ina byawuta Malizo kuwuta bulungi nnyo Ye kakasa nti kati ali steady asobola proceedinga Kumande tuina abu filmu wetugendo furumi ya muku filmu upio usufe nyoku jama. Na bagama mwisikani wa sodi subita wa feroni zetu medasikani wa kuize vio plaza kwentebe rodi. Kozi ngogashi yeko ni kumutimba gano kwa muno wachi. Bubako. Atinga na bagama anti abaga lufuna kontak si jangi. Abaga lufula ngu ngogashi yeko ni bila mkwatebu kwa siku mgeni mwisikani manija wini. Anything I can get you? Waruoche weta agacho na chesoro kufunila. Echi. Anything you need. Chunache wetaga. No, thank you. Neda sinache netaga. Kati omuchara ono bamu kuma kuma amunayo muchara wa amanyi. Aina sente ata ine bitu bya kolera police. I'm
It's up now, boys. Abaye. Check in. Hey, so far, si wabi. Top of the hour, baba ino checking in. Buri sawa rweko nanga ba checking in. Zibate siribo se muruka za polisi atoze note zaka haba. Muruka za polisi zaka haba. Nibakiri ya bajeba labi. Mwana. Zika haba, ziku waka dongo. Bakiri ya uwansi. Kisu sate wechino kuma. Aya. Kabaka ya atadeo diversion. Ya atadeo diversion ni jaru mbuye. Uyuneba musika. Boss. Unainachi agamba. Uri agamba tasobode checking ini obwanda. Get him a new bed. Mumufuni reyanda uyunae. Kakada biyakunko ya mama. Unaba mfuni yirianda gedo kuza masu wa mulete ya kugun point. Now. Muteke wansi mundu mwe. Muteke wansi mbu asho msaji agenda kumbarula. Mubadechi. Baino kuzista wansi. Gwederuda. Nabagamba kumutimba kano kwa muno wachi. Biashi biavuga. Wate kubona asoka musa uketari. Kano kaba kashirwana na kasuna. Don't open that door. Mwenda kusabo sigari wanu wabula tuguro urujo. Tugurilo muti yeno urujo. Kwe gairide. Live shooter. Walwe biyashe viku bibweno banange. Biyashe viku bibweno. Nachara yamanya karabahi. Yamanya karabahi omusajja ali mu kizimbe kye. Tula banti aina polisi aina abasajja abamukuma. Unu one man soja. One man army. Na kwate kubona ayita wona ajja pembeni. Wulira afuka mala. Namana naayita maso bulo kweyongerayo. Daba. He's headed for the roof. Umusiru akute kubo genda waguru ku roof eyo. Bajja ku roofu balabi. Kumbe bwe yatuuse waggulu eno yatetenkanyiza zeeyo naye ng'akkirira kaguwa. Bo tebaasobola kalaba. Tebaakalaba. Mora. Mora, he's on the roof. Omusajja ali waggulu ku roofu. Can't put him down. Bwe mba mufunye omukisa ogumusekula syagala mubuuze syagala mwema maje mwina green light. Put him down. It's all over. Insonga ziwe de no kachere posho mama kachere posho uruza tali wanate gubano nyezeri waguru ni mwana mtu swaja mumiri mujafwe kikube kigala che mundu kumbavu wenyao mwe mufuso wuzi mwe mutunda abana babeni uli mukyala yandi badaruani de dembeli abakyala abana bobu wala. You killed my son. Wata mutabani wange gwe. Yes. Yes, namuta. And I know what you've done. Iranga manyibi chibi mugena maso nukura. Gwe. Nchunga chino jibi kilicha tengo limabika wajo. Nkoche. Kuba ngate kuba. Luachi. Ya kuba. Ngate kuba. Chino chamu kwa kumutuwe chofisa. Kiamu kuba kumutwe. Banabefu bia ibachi yake bila. Unabaji na wata inaka ntuke ya shamba. Agendo kajayo. Why? Uruza kanukachi. Yusifa ya ringi pini. Chuvula be mundu ye badete kubanduwaza. Yela bido teka muka firing pini. Atu seringa pisto te kubanga yebo za chichi. Umanyiru achi sinaba kusarasara ambwa gwe. Umanyiru achi. Let me tell you why. Lika nkubule ruwachi sina kunyiga. Guru unji gwe mbwa gwe. Huh? That would have been mercy. No. I want to see you go to Yuma. Chihandi bade chisa na yate si chisa. Njaka laba kutuale mu Yuma. Mukomera. Gwe kopukira. Basoke baku nyige. Uulira. How about that little girl? Kariaka wala akato. People that hurt
Her kids. Urumi abana. FBI agent. Njaga kugana FBI agent ayitwa Vincent Sera gwesina kyekwagaja tsebo. No one else. Sina mulagwengenda kugera ne kujja ko agent. Kyuja. Fuck the feds. Abe FBI bavweko. You... Uridi katolike mishango jobutemu eshatu. Ni officer Eric Lyle. Stand it. Okimanyi nti officer gwashe kudo wakatwanga ina omukazi na abana. Owai. Musaje yeta go mushawe. Sikura jo mutse gwajana fira werere. He doesn't. Munoteeta gamushawo. And by the end, I swear to God, I'll have me a written confession. Yagamba kunkomekere yoruna kungenda kuba mujemu written confession. Yajja kuba mazi okwe yatulira. We'd have heard something. I just think he's at the end, he ain't remembering things. And also the... Urowaza yakute kubogendo kuta Silman, Devon Silman. Dress. Anti singa yabadde agenze twandi badi tuina kye tutegeera. Kano katu sindikidwa nga kava ka dress ya bakery. Kachi. Mulimu akavira mulimu flash drives. Nibasoka bamutera pembeni. Nibashamu balabi. He? Jesus. Yesu Kristo. Where'd you get that? Bino mwabigyewa. Doesn't matter. Jetu wabigye si wakuru. Hold now, Alex Lewis, and I need you. Yagamba El Paso Police Department yekute Alex Lewis. Neta agarete wenu. Konte chigenda kubawo. Which side of this do you really want to... Uriku saidiani. I need to talk to him. Neta aganjoge ino mami oyu. Seems very powerful people don't want that down. Chika vika waduwa abantu abakuru. Abama nyabali mu government abata agana asonga chino jigene maso. Nga fiyugo makwezi chiyari agamba. Ya mwishini kana mugamba gewa gena muleta. Ya gena mugamba mwemula ika chine chintu. Kwa makwezi ya bagamba. Tuge nitu kwa taba shajja. Nga bama nyeri. Nga tuwa agaraba funziwe. Niyesu nga wazitu kenu ni muzivuvuba. Nimwefura mteziri makuru. Atinga abasajja batugamba nti balina abasajja abazungu abamanyi ababeera mu nsonga zino. Sokati mutubuulire. Kiki kye mukoze? He was resisting arrest. Sokati n'omwabya nnyindo. Oyo yatta omusirikale. Simanyi nawe Devon Silman akusasula. Tostini kamanyi. Amugambye Devon Silman akusasula nawe. Kuba tukitegere kyakalu oba ofisa abasasula Devon Silman. Atinga mukazi. Ainzo kubi mabiga webi korebele webi korebele webi korebwa. Well. Otyo. FBI. FBI. Aha. You're the one who shot me. Yegwe yanku becha sima kwezi. Sigenda kwe tondela. Sina gambo ne tondeli. Sebo. Ah. Thank you. Webali. Na mwane grasi ya mazi kono sina chenja gaza yu. Grasi ya mazi sina chenja gaza. Na aso kamila kubukere nda. Haa. Ya gamba buno tebuke na kunyamba kumara banga guanvu. Mbrambu angevuni mulusuwe. Chirwa de chimara u. Clear this up. Njaga tutereze nsongeno. I want Silman dead. Njaga la Silman inga mufu. I don't do any crime. Anti taina musango. Wachimanyi siki tufu. Ya sanction inga hitu yomu anoyo. Ye yapangisha Camp. Nzite Eric Van Camp. Umwana okubiri gwe nalina okuta ye mukyalo ye mwalo yaitwa Beatrice. Miaka 13 imagine. Ekyo ne nkigaana. Bwe nakigaana apangisha Mauricio. Tota baana ye. Okay, press down. Thank you. Tukwate kubo kude nina kyala. Nsimi okubanga munayo mbererawo kunzijanjaba. Nadamu mukaseera akazibu. Uri client wange lwaki nedda. Kitufu Josephu. This thing is never really trusting those. Umanye ekintu ekitera okubera ekizibu utasobola kwesiga bantu bakuli kumpi. Ngojeko Rwandi. You know why someone is with me. Ebisebe bisingambira wone nebuza rwaki abantu bali nangi. Of course Devon ndi nawe uri kyali wange. Ha. Mubiona. Nina chenjagalo nkolere. Nina kwa milioni 10 singobo malirizo omulimu ogwo. Amwade mpiso. I care. Echo sobola kikola. Is what you're asking me to do. Umanchi wasaba ankole. I'm sorry, no. Unosonyi wamunaye Devon kino kyo. Eno. Nalaira, walaira chi. Marriage vow. Walaira okubera omufumbo eri omukyala. You were at Randy's parties. Nkimanyi wali kupate ya Randy. No. Iranga nkimanyi. Let's make this simple. Njaga kituru kyangu ye. $1 million. Milioni 10, oba si kyogenda prosecution. Minors. Muko shabana abato. Oleza sikumanyi ntoko shabana abato. And it was weak. Randy yali weak nkitegeera. Ne yali mutabani wange. Negwe toli wiki, ati toli mutabani wangi.
N'oyo sebo musawo yakwata ngekubo nagana yenyigira mu nsonga z'okozesa obwana obuto. Kivula yabeeranga nnyo ku pate za Randi. Ono yamugamba yamuwa information. Buli omu yenna afudde. Essaawa zino basobola okusiba life sentence. Njogedde n'abasawo ne bangamba nti olina emyezi mukaaga ku nsi ekirwadde kikumalawo. Divana Silman gwe njagala okuleeta kwegamba mu bwenkanya. Njakuwa obujulizi ku nsonga ezo. Oli contract killer. Obujulizi bwo tebusobola kusitaninga mu kkooti naawe. Yapangisa nzito omwana. Ekyo twetaaga obukakafu. Nti yakupangisa olina writing wamuwa receipt. Ddala mutuufu osobola tugenda funa obwenkanya. Anti tuyinza okugezaako kati kasooke nkubulire. Wuliriza kino. Leka mbeko kyeggamba ate njagala okiwulirize ekikwatagana ku bwenkanya. Myezi 12 egiyise emabega gwe mwaka gumu. Waliwo omusajja yali mutamivu ng'avuga emmotoka, mmotoka yali nzibe. Kati waliwo emmotoka gy'ataalaba. Emmotoka yali epaakinze ebbali mwalimu omukyala ng'ogasseeko n'omwana wa myaka 10. Kati emmotoka yali efunye obuzibu omupiira nga gugize n'asalawo agukyuse kati yali avuga eri nga tamulaba. N'agenda akubba omukyala emmotoka kati n'ayimirira agenda okuyimirira okuzza amaaso omwana omulenzi n'afubutuka emmotoka y'emyaka 10 ng'awoggana nti basse nnyina. Lodo manche yakola. Korovi teyayamba. Yadda mu motoka n'agisika livansi n'omulenzi n'amukoona. N'akakasa mu tewali bajulizi. So kati emmotoka n'agivuga mayiro 2 n'agyokya. Kati kyatamanya nti waliwo omuwala w'emyaka 15 yamulaba ng'abikola ng'ayokya emmotoka. Ekyo kyali kimala okubanga tusobola okugezaako omuvunaana tumuteeke mu kkooti. Ekyatuukawo bwe twamuleeta ku photo line. Omuwala asobola omu identifyinga. Ekyewuunyisa omuwala teyasobola mu identifyinga. Ne tumukomyawo ne tumuteekamu n'abalala ng'omuwala asonga ku muntu mulala. Ng'asonga ku muntu mulala. Korovi n'afuluma n'agenda. Era kati bwe twogerera atambula alya butaala. So mu kyo. Memory is a motherfucker. Ate obwenkanya. Ky'oyogerako. Obwenkanya tebubeera guaranteed. Osegera. Esegeza yali mukyalawo. Sore gy'onyumiza ya mukyalawo gwe baakona ne mutabani wo. Sikyo. Kawala kalabika kati ya kulonkoma. Kalowooza omusajja ayinza okukatta. Nyina obukakafu. Bukakafu ki bw'olinawo kati. Essimu Devan Silman. Ng'atiisatiisa omusajja gwe nasooka okutayitibwa Ellis Van Camp. Essimu ngirina ka flash drive ko kali luddawa bwe buzibwa ka flash drive simanyiko gye kali ne munyambe ngezeeko okujjukira munyambeko kubanga memory kati kyo kituufu. Mugamba tuti atugenda kuyamba. Kali bakwatikuwo ne bajja basika na district Anthony. Ono yagamba bino bye mundaze bindwaza. Ekiwuni kya byonoono omusiru kiwuni gy'afudde. Naye ate maama we abadde amubikkiriza. Devan Silman nti ye. Oyo omukazi talina musango gwonna ku nsi ya Katonda. Naye ate yali akimanyi nti mutabani wa rapinga abaana abato. Era ye yasasula n'omusajja agenda atte Ellis Van Camp kono obukakafu ki bw'olina omusajja gwe baapangisa. Oyo professional killer obukakafu bwe tebusobola kukola mu kkooti. Omusajja gw'oyogerako ogamba talina dementia alina advanced Alzheimer's. Twetaaga obukakafu. Tetugenda kuddira mutemu alina simanyi ndowooza kwegamba mutetugenda kuddira muntu olwedde obwongo bwatandise dda otabanguka takyasobola kulowooza bulungi mutu muleeta agezeeko testifyinga kyokka ate nga contract killer professional killer n'agamba nti waliwo adrive okuli eddoboozi lya Devan Silman ng'ayogera ne Ellis Van Camp. Okakasa ogenda kukwata Silman ekyo sisobola kikola naawe olaba kiraba oyo mukazi omuzannyirako mukazi maanyi. Ono yajja n'akomawo erikyaliwe. Alex.
Listen, we need to find that recording. Tuetaaga tusoke tunonye recording eyo. Iwatali recording eyo tebasobola gejako vunana. Ojukira recording wajeri. I've been trying to remember. Badengejako nga bwensobola okujukira. Anti jukira. I can't. Nesi sobola kujukira. Byobya sangu se nashimose. Natira ngo kuandika information ya ngazi wandika wano ku mukono. Nika notes nazo te zikyaliwo. I'm sorry. No sonyi wakabulaja. Uliriza. Iwatali recording eyo. Amazima gani tutuina case eriseromani. And there's nothing that I or anybody can do about it. Ati tiwali nje oba muntu yenali chobola kola ku nsonga eno kitegera kyegamba. I need to remember. Nita agojukire mukwano. Kabulaja. Iwatali information. Pwede ya mgambia gweto inachogena kugira mkoti sovro standing and nida gwe contract kira. Kati ono musawo sebo nachara ya pangisi ono musawo agenda terodi. Mudwali roji ali. Mgambia gwenja kukula ke mikoro. Gwene mutabani wa mwari mizeje jimwe jiko sobo anu butumbule pinga mbukula binabi mwaga roza mbade sibi manyi. Na mgamba eitha kwata cent of ne milioni kumi oba siki. You're going to be prosecuted for that. Number why? Yabada ya garagamba ethics ngomu saute jimu ganya kura bintu ngevyo. Na ye. Yaje bari. Chogamba togena kunzi jia. Totote kunzi jia kumu chai. Katao kake notu kenu nga rodi. Baba tegeze byali bituseo kusaidi Edwa alilo. Nibajia. Hold up. Mulindeko. Your SAC said he doesn't go through. Abasaka bagambi unutagena kuingira yomunda. Kuna alina angi. Yona asigara. Gwa ingira ona asigara. Mulide. He's got a hostage. Yafunyo muntu aina gwakute. Sera bino bikyankara nyi. Msajja watu lete debuzibu ati. Tuke wali kamina na ajyo cha bullet. Yaga ambye. Hayaga na kukira na weweka. Ni district nato ni wali. Hey. Why? Watch your ass. Bubo gena yunga na kusawe gende reje. Watch your ass. Bulide. Mugamba poa, tofayo. Na simbole gari. Yaja. Coming out. Bafuruma. Far. Musoke mulinde kote mukuba. That's Myers. Olaba, oye Myers. Do you have a shot on the subject on the right? Ngenda kukubo, ngenda kugamba kubo wa dio. Ate bano tebe kubira omusawo. Stand down, stand down. Musaninge down. Bakaledi. Basindi somusajjo yanzite yaise ku basirikale natuka wendi. Oyo musigala bika yafukulembera buli kimu kyonna. Nti na FBI isi ye. Okakasha uliriza. Just bury this. Yeah, maybe. Bagala kunzite ensonga zino bazizike. Bury. Bury. Spelled. By the way, bury bach spelling a B E R Y. Oh, yes. Alex. Bury bach spelling a B E R Y. You said justice can't be guaranteed. Wagambi, wenka nyawu inzobutabira guaranteed, ye? Ni hatu oyomwana bambi. Oyomwana. Oyomwana yeta agobu wenkanya, Beatrice Leon. Yeta agobu wenkanya. Dababu afurume gari. Afurume gari. Hawote waba kubuza. Baga mutuza munga gabu chai. Baga mutuza munga gabu chai.
Ono yakwatiko yakimanya kati wano ndoze ensonga ziwedde tebakyalina kye basobola genda maaso nakyo case eri closed. They won't let Hugo in the building. Hugo bamuganye okuyingira. Nkakasa nesi bamwagenda mu deporting. Where are they sending you? Goba kusindika wa. Crimes against children. Unassigned. Ate gwenze tebalina gye bantadde. Ne Vincent bambi omutima gwo gubadde mu kifo ekituufu okusika ku ky'obadde okola. Kati agenda okuzza amaaso n'alengera Bekeri. Oli abadde asipelinga B, yabadde asipelinga B-E-R-Y. Kwegamba ng'ajjukira. Yajjukidde yabadde ng'akommunicatinga gy'ali. Ono omusiru yajjukidde gye yateeka ka flash. Yakateeka mu kino. Ki signpost. Yatuukawo. Kwate kubona alingizzaayo alabe. Eh? Why? Kaka nukagudeko. Are you sure? Ika fresh. Wabula kulike dobozi. Nganacha la tisha tisha. Elise Van Camp. I have to be ugly. Urio wapa miti. Urio mzimbi. All right. Van Camp. We are not negotiating. Titu inache tugena negotiating ako. Osuse woyino koma. Point of no return. It's not enough. Chino techimaraba nange. What are you talking about? Chicho yogerako. Alex Lewis is dead. Alex Lewis mufu. Tituina go tuinza corroborating na yekweno buno recording. Threat. Yes. Wangama nti wofuna libo enfuna recording chiba chikola. Kono of course it is a threat. Na ye. Tituina go tisoba corroborating na ye. Sorry Vincent. Unoso nyo avise na ye. Tichi standing up. Tichisoba la kola. Mwana. You're kidding me. Osaga gweba nange. When you're dealing with that kind of money. Bobo dealing ano muntu omugaga watyo. Handing the gun to Alex and paying. Bwabanga dala mutufu ya kwasa Alex semuno eranga amusasula. Okay. Chiba chisegeja tutekedwa kubanga tuwangula bwanguzi sikubera mu speculations. At the better. Listen, you tell me something. Gweba ko chongamba. Beatrice Leon. Beatrice Leon. What does she mean to you? Dala mutufu ya badai na makuru jali chicha ategeja jo. Kwekambula bikago kalabanga akawala kamashike ni akava mu meiko kubona abona. Take children out of his detention. Randy Selman yakwata ngabana nabajja mu detentions nabatwana nabafura sex toys. Oh, what's going on? Sarah. Mumanye chigena macho ne mu waza simanyi justice. Simanyi teka bichiteka teka. They are fed up. Yeah. Abantu banji bakoye kono of course. Make it a law. Take a leave atebere yo. Now let's reevaluate. Leke nsonge no tudemu tujituremu na tera. Abagambye ebintu mikoranga abatafayo mulagira da mwete mufayo. Mwefura abafayo but you don't care. Mwana. Ziware zire bose abali wanagenda okule wali wako nkona. Kwate kuba jasobola okugulawo. Yeah. Oh. We should celebrate your suspension. Njaga tu celebrating ba ku suspending nze. I wasn't asking damn shit. Siku saba nkutwala mpaka. Geno funengo yi nkutwala tujaguze. Mwa mtwala bajaguze fose. Olokuwa ba mu suspending nze. Yaja tana wagene na yete ya Ghana nachala ali wano sewa no baba itaba untouchables botuka wali nga kugamba gamba nogu kwesi muna kugamba gamba nogu manyi twafunye muna abachai na sebo na boba manyo gamba gamba nogu tuja bakuba yaja waliwe yaja natayagala kumanya nasoka muisaka akamba koji ya muisaka akamba koji akoji nga wochiulira aya No. Soko tuongere ka drink kone danze kanu kagenda kumala. Pussy. Obade chinawe. Good job. I'm good. Siga manti hoboi no mulimo wozo genda kera. Kono ndi okay. Nacha najamu sasuli le kubanga aya. Waleti ya hangi. Sorry. Ono sonyo wana ye. Ogenda kumanja tofayo sasula wadenze mba denkulesi. So? Waye gwe jangu muna ye nkusasuli.
kati ziba tezirebosa mawulire gafuruma nga bagamba Nakyala yali amaze okunyigibwa tewali mujulizi tewali suspekti soko lindeko linaatandika okugenda mu maaso n'okusaba ng'ayogera soko leka ki ekigenda mu maaso yayogera bwogezi y'ekiruga ng'alinga agamba nti ekyabadde akisuubira ekitegeezo ndeese wano kunfunira alibi amiina mulimu obwenkanya nga bo tuteekeddwa obuteekawo mu ngeri zonna kati Nakyala ekyokutta Devon Sillman yabadde akimanyiiko naye ng'akimanyi nti bayinza okugusiba ku ono kati kye yakoze n'agenda amwetikka n'amujja ewuwe n'amuleeta mu bbaala neyefula n'okwefula mu waleeti ebuze loodi asobole osasula kwegamba afune alibi we baba n'ababa bamutuuseeko nga n'owe bbaala asobole okujulira nti oyo yabadde mu bbaala ye yasasudde n'okusasula buli kimu kyonna kati agenze n'atta Nakyala tewabadde mulala okugyako makwizi ogwo makwizi yamunyize babikooye abaana b'abendi baba Garcia yagamba abo kati ne bwenzira ewaffe oyo kasaba ng'avuddewo n'abasigadde bajja manya abeefula mbu simanyi tebakwatibwako bagamba n'ogwo bajja kakasa nti bakwatibwako Yes, butelefu bwekati bwekabadde kayitibwa memory nabagambye ngenda kuba mbanyonyola kupata na omupya gwe twafunye ayitibwa Capital Chicken musobole okugezaako otegeera n'okumanya engeri y'okusigamu ensimbi n'okufuna ensimbi ng'ate bw'okola emirimu gy'emirala mukama abankumire mweraba.
Thank you.